popping media. The Mr. Simali Ramathan, the district inspector of schools, away Kayunga. Twala omukisa guno okukulisaayo abaana abaanaffe okuva mu holiday ne ba head teachers, ba directors b'amasomero okubategeeza nti etaamu etandise. Taamu eno nnyimpi nnyo ya nnaku 83 zokka ate nga ebyokukola bingi nnyo. Ekyokubiri, intensive supervision. Ba inspectors abantu bakubiriza bayite masomero gano okulaba ng'abaana bonna ng'abasomesa wa banabasomesa abaana. Ekyokubiri, ng'abaana gye bali mu masomero. Ekyokula naffe kennyini nga administrators, DO, DIS, senior education officer, tugenda kuyita mu masomero gano gonna okulaba nga basomesa abaana. Twateekawo tera machines. Mira machines zo zitwakinga absente zo. Okubiriza abakulu b'amasomero okuba so serious ku basomesa baffe abebulankanya ku mirimu. Taamu etandise, mbakubiriza nti taamu eno tukubiriza abaana bagenda ku kijja kuba kibi nnyo ng'abaana bano bazze nga tetuliyo ku masomero. Era omuntu anaebulankanya gwe tunaasaala ebulankanya, omusaala tolina ssebo oba nnyabo. Tuli mu third term, eno ye wiiki yaffe ey'okubiri. Twebaza Mukama, twebaza abazadde, twebaza abasomesa, twebaza abanabyabufuzi n'abakulembeze bonna omutuyambye okumobilizinga abaana. Tulina abaana 1,047 out of abaana 1,008. So turn up yaffe si mbi nnyo kubanga tuli mu kwegezaamu. Abaana balikolayo ka assessment ka activities of integration akatandike taamu. Zikiriza nti bwe tunaamalirako wiiki eno anamba yaffe naaba eweddeyo. Ate n'engeri gye tubalabiriramu kwegamba omwana agamba kangende ku ssomero kubanga waliyo ekyemisana. Sebe emmere yaffe gye tubaliisa nungi nnyo. Akawunga kalungi, ebijanjaalo birungi, tubifumba bulungi. Abazadde bafuddeyo nnyo okulaba nti baleeta emmere okuliisa abaana baabwe. Omwana obutatandikirawo okusoma omuzadde afiirwa, lwaki? Nti ffe wano olunaku olusooka lwennyini tuba tutandise nomo programu y'essomero. Era abasomesa baba we bali. Ffe tuteekateeka mu wiiki esembayo mu holiday gye tuteekerateekeramu essomero. Meeting zonna tuzikola mu wiiki eyo. Shopping yonna yemmere biki tubikola mu wiiki eyo. Tugenda otuuka ku lunaku nga 16 olw'okutandika nga buli kintu kyonna we kiri. Kati omwana atazze aba akosebwa. Jukira gwe akasente kano kotaddeyo okuyamba omwana ono kaba kataamu. Naye kati olunaku lwakosezza babanga tasomye tazze aba talina kyagenda kufunamu. Ate jukira omusomesa tajja kuddamu asomese mwana omu. So omwana buli lwabanga tazze ku ssomero abeerako ne kyamisinga. So y'ensonga lwaki tubakubiriza abazadde abaana mubasindikirengawo bajje batandike okusoma kubanga ffe abasomesa baba we bali ng'essomero tuba tuligudde. Naye ffe wano tugezezaako nnyo okukubiriza abazadde n'okubalaga omugaso gw'okusomesa omwana mu Uganda ya leero ne Uganda ey'enkya. Kati n'abaana bonna ne tubaagaliza okusoma. Sebo nga bw'otambudde ku compound n'olaba abaana bali mu groups, bali mu discussion, bali mu consulting abasomesa, abali mu labu, abali mu library, abali mu computer labu. Kwegamba omwana awulira nti onaku lwatagenze ku ssomero ndina kyengenda okufiirwa kubanga batandise n'okola ebintu ebirabibwako. Kululi waliwo ku science fair kati ebyo tasobola bikolera waka, alina bikolera ku ssomero. So tubakubiriza ne tubaagaliza ate abasomesa baffe we bali. Njagala kubuulira kangulumira public school. Our teachers are so good, balungi nnyo, babuvunaanyizibwa kubanga ne bw'otunula mu arrival book ne bw'otunula mu staff room ojja kulaba kye nkugamba. So abasomesa babanga we bali, ekyokulya we kiri, tewali nsonga lwaki omwana asigala awaka. Aba bakulu bananga b'amasomero mbakubiriza okwatagana n'abazadde wabeerewo enkolagana ey'omugundu wakati w'essomero n'abazadde. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, tubeere n'enkolagana n'abaana baffe. Omwana abeere nga lwataze ku ssomero alina kyamisinga. Amisinga mukwano gw'ono omusomesa, amisinga lesoni eno omusomesa ono gy'asomesa obulungi ennyo, alina kyasubwa. Bwe tunaabeera n'enkolagana n'abazadde ne tuwulizaganya
netusomesa abaana bano bulungi tugamba ensoma y'abaana ejja kweyongeramu ne drop out ejja kendeera kubanga ekikulu mu byonna si mmere baana gye baleeta ku ssomero nti yeereeta abaana obutasoma naye engeri gy'okwatamu abaana bo bano n'obalaga future n'obalaga engeri y'okusoma kuno gye kusobola obayamba mu biseera byabwe by'omu maaso kati omwana asinzira okwo n'agamba bwe mba nga sisomye sina we ngenda kubeera mu Uganda ey'enkya so ekyo nekireeta n'omuzadde n'okufollowing up kati leero mbadde n'abazadde nga bana abazze okulaba abaana tebaatwala report naye nga bazze kulaba abaana bano baasoma batya taamu ewedde kati omuzadde bw'abanga tomukubiriza kufaayo tajja kutegeera omwana wange asoma atya aperforming atya era nkoze ntyo mu following y'ensonga lwaki tubakubiriza bakulu banaffe ab'amasomero tuteekewo enkolagana ennungi wakati waffe n'abazadde wabeere nga tewali muziziko gwonna nze ntera obbagamba nti ofiisi yange nzigule saawa yonna kubanga essomero ndijjako saawa 10, 11, 12 ndivaako saawa 3 ez'ekiro making sure nti saawa yonna w'ofunira akazibu ojja kunsanga wano tusobole okatuulamu tukatereeze omwana asome nga teri kimu.